Tata jeba. Kale so. Jeba ne. Manya gaffe. Manya gange wampita Otyaluku Martin. Otyaluku Martin. Ovawa. Nze ni musajja Muteeso. Zina ewaffe banzaala Bukedia. Jakongeza mu kaloboozi katono. Waffe banzaala Bukedia. Bukedia kisangibwa. Bukedia kali bw'otuuka Bukedia awo mu tawuni awe. Okwata oluguudo lugenda Abalwa eyo mu kyalo. Abalwa. Bayita ya Abalwa. Yova. Yezaalibwa ddala. Twawuliddeko osula mu loogi. Era wekiri kati kyekikususa mu loogi. Nagenda nempangisa ennyumba. Napangisa ennyumba. Mukazi n'aleetamu abagana. Yasooka n'aleeta omu. Nendowooza tobaako kumekwoyo. Kati ate tukyali awo ate omulala ne yeeyongera. Mukazi ki? Mukyala wange bamuyita Nabalunda Gloria. Ye yaleetanga abasajja mu nnyumba. Baganda be yaleetanga baganda be. Abawala. Kati saa zino balimu bana. Kine ngati kati bantu bana. Nfunako akasente ngati bapangisizeeyo ewalala. Kati ate ennyumba gye nabapangisizaako mukazi tebo bakola muki wote bateeka mu bisisi awo tefuuzayo bagenderemu awo. Kati ate n'oyo naye n'atandika okuwawulako n'ajjako omu n'ateeka omu mu woteeri. Kati omu asula omwo abasatu kati tusula nabo wali eri ewaka. Naye ebintu ne bitandika okubulaabula ewaka awo. Nze mwenyini ne ngati owaayi antambule mbikola eki bafiire. Kati nze mu kuvaayo ewaka tebo bakikwata bubi. Bagamba nze yawula n'ebintu byabwe. Kuzo bandeeka ekyo tewali buzibu. Kati nze sigenda kuddirayo ddala ewaka. Abanga nsuze ettale ngenda kanika kwevubira kupangisa ka loogi kaneesubireyo mu loogi. Kuba loogi za wano 15, 14 ng'ofuna w'okusula. Naye oyingira mu loogi muganda wange ye15 benya. Kitegeere. Nga yonna nkyafu bakagisulamu ennaku ng'ezi. Masuka timooze omusulo we guli omwo. Era sika wote ebbaafu eri wali mankulisi wansi eyo nejjudde omusulo ewunya n'okuwunya kati bannaye. Beera ki eno mazima. Kati ojja otya okutuuka eno? Mwali mubeera eno oba mwali mubeera eno? Abeeyo eno kali sibeeranga naye eno. Naye nga bw'omanyi embeera y'ensi eno. Twasookera ddala ewaffe Bukedia nga bw'okiwulira. Ejo omusajja taata wange yafanga. Nze kulaba nze taata wange nako nga simumanyi nako. Simulabanga nako nze. Nze simulabanga nako. Nezo yagenda okulaba tubanyumiza ofaana taata. Nze sibimanyi. Nze taata wange simulaba. Ate ne maama waffe wennyini yatukuza. Bwe taata waffe bwe yafa twazaalibwa abaana babiri. Abalenzi ababiri. Omusaza nalina kasongole. Ali eyo naye ayeeya nawe yamuseme balima watermelon simanyi nanansi. Kakati nze nenkamba oba yali eyo nze kanjira mbeerako nange nga neeyiya. Nga jejo omusajja oyo yatukuza bwe naweza emyaka 13. Jejo omusajja naweza ente nga mpitirivu. Myaka 14 jejo omusajja nga alina ente 120. Olwo maama yesimuwulira nga nako gyali. Ya mama tatukuzangako. Tata we yafa ati panga ni mama naye ng'akuwoma. Yandeka nga nina emyaka 5. Muganda yamuleka nga nina emyaka 2. Jajja omusajja n'atoba naffe n'atukuza. Kati nze mu kuweza emyaka 14. Jajja omusajja n'asindika mu kibira kutandika kulunda nte ezi. Naye okusoma nze ondabira. Jajja azaala ni taata. Nze ondabira n'erinnya lyange simanyi gyewandiika. Senkubuulira ekituufu. Simanyi. Nze ne bw'obanga mukuba kipande simanyi bisoma. Nejja sinkozesa bwongo bwange naye nekkubo likwata bwete nekkubo ligenda bweti bwenkola. Nejja omusebe nagezangako omugamba nk'ekyo ekyokusoma ekyawumuyisanga bubi nnyo. Omujjajja omusajja yasanga ente nga zisuzaawo zisiibyawe. Olwo nali mulwadde sina maanyi. Ate ovaayo wakulunda nte ate n'okulya kwenyini siyali bulungi. Tukira olunda ente twala ente mu kibira eyo wala eyo. Bakuwa just bongo na muogo just yasuzeewo nywako nsibe enjala paka lwagulo saa 12 n'okomyawo ente ezo. Kati mu kukomyawo ente awo leedi n'olya akakame. Oza akame ke bafumbye emisana kawoze nadda.
Mmere kyolo gibonfu. Kawunga ka muwogo nga bw'omanyi emmere y'abateeso. Kawunga ka muwogo. Lya kawunga ka muwogo kawoze dda kaatuyenye wansi eno wali amazzi osooka n'okakwata bw'oti n'okavundika weekali amazzi ne gavayo ne gayiika. Era enjala ekuluma tandikira okalya. Ate n'onanva ki? Ebyo byoba ogimanyi. Ebyo byebiki? Bino ebya nebikaawa. Yakuleka ebyo bikaawa wali bino ebirina amakoola amagazi galinga gundi. Kuvaamu n'obugundi bukola obuweke obuwanvu bwe buti akagundi kawanvu weka naye bw'osima we bubeeramu obuweke bulinga kyorogo oba kyorogo omumanyi. Kyorogo omumanyi. Beera bwatyo. N'oliirako n'olya n'okutta. Kati sawa y'oggulwa otambulako n'ogendako mu ssente eyo n'olabako ku firimu nga bw'omanyi abavubuka. Wakati wali firimu. Jjajja ebyamasafa ebyo betabiriika ate ewaffe ennyumba z'olumanyi za ssubi. Masanyazi gayise bwisi gagenda eri mu senta. Ofunyeyo omukyala yo yakubonyaabonya. Essaawa zino by then we wakoleranga ewa jjajja. We nakola ewa jjajjaawo. Olaba nani eriiso. Jjajja olunaku lwe yansanga ni mulwadde kuzi jjajja ni mulwadde era esobodde twala ku nte efunayo okukuba n'atwala ku nte awo. Jjajja omusajja yava eri yankuba oluyi mu maaso. Jjajja yakubeera eriiso. Yankuba eriiso. Yankuba oluyi. Ate nga ye bwakukuba takuba wala wona. Akuba mu maaso. Feesi alina oluyi oli omusajja alinga mujaasi mukambwe ennyo. Yankuba oluyi mu maaso. Kale kwolwo kwali kugenda tereramuko. Ate olulala ate n'addamu n'ankuba yansanga mu firimu. Nanzijayo eyo. Ente kutuse kati yali ente emu yali evudde mu gundi. Musengenge efuluma egeze eride kasoli wa neighbor. Jjajja teera n'adda koleko nno yankuba nazirika saamanya nako engeri bye yantuuse ewaka. Yankubireyo ku mulyango kwennyini w'ekibanda we yankubira oluyi neze agenda ozuukuka neekange nga ndi waka nga nsibye emiguwa akutte n'emigo ayagala kunnyongera kunkuba. Bankuba emiggo natambuza ebigere okuva eyo mu kyalo we nali paka e Bukedi nasulayo wiiki namba nga nsula ku balaza. Tewali we nsula ku balaza. Nsula ku balaza. Tudduke emabega. Jjajjaawo yazaala taatawo yekka. Kati olaba kutata yamuzaala omwana abaana aba omuwala na mulenzi bokka. Kati omuwala ali eno Iganga ye mu tawuni Iganga. Kati bwe nawe ati senga ali Iganga nga simanyi kifo kikyalimu. Tusegeera simanyi kifo kikyalimu. Ng'oyagala munoonya natambuza ebigere paka mu Bukedi nga manyi nti Iganga kumpi. Okiwulya amanyi nti Iganga kumpi nga ne Kampala tuwulira buuzi ku lujasi mu Kampala naye nga simanyi Kampala. Olwo ekyokulya okijjawa? Ekyokulya tewali muganda wange. Kati nze olaba nga tawuni e Bukedi ezo ebbaasi eziyitawo batundawo enkoko biki nalondanga bintu bye bitono neeriira magumba bwe biteebe basuula mu kuba. Neeriiranga nga ntuula wali eri osanga oli asudde akamuogo n'olondako n'olya. Kati wali omusajja omu gwe nalabako nga weeyo ewaffe ng'abeera eyo ewaffe abalwa eyo ng'avuga booda. Temugala muganda wange taasa yadde 15. Ndya ku mmere. Nze jjajja omusajja yankubanga eriiso lizimbye lyonna limyuse. Yakuleetera eddamage. Eriiso lyonna limyuse. Sege nga lyesera nakati kiki nga kulaba eriiso lirwadde kikola nkuzeeyo waka kati eno okola kikuze siddayo waka. Siddayo waka jjajja ayagala kunzita. Kiwuya. Jjajja ayagala kunzita. Alo jjajja empalana yagijja ku ki? Ente just olina mpalana nga bw'omanyi yakukuzizza. Oba walina effujjo? Sinamu ffujjo nze sibankona ffujjo nze gw'olaba. Sibankona ffujjo. Just ente yali ekutuse nga evudde mu gundi mu sengenge wali we tusisibira. Neebuuka sengenge n'egenda n'erya kasooli w'abaana. Ovuddeyo? Nga kati ndi mu kibanda kati manyi ente zange maze okukola ki? Zisibira muli. Tetange maze zisibira muli eri. Kati nange kangende nabyeko bulungi nange kangende ntambuleko. Otuuse mu town. Kati olino omwami gwe wasanga? Oyo omwami gwe nasanga akanti kaigo oli mulwadde kati osula kunze mwana ebyokusula tufa naye nyamba 15,000 ekyokulya. Kyomutuuze omu yakwata mutwalo nagagenda ogula eddagala ery'eriiso lya 10,000. 10,000 bansi sigala ogule ku kyokulya olye. Yangamba tikola tugende newaka kunze siddayo. Ayagala kuzaayo wajjajja? Kunze siddayo neŋŋaana. Yampa omutwalo. Eko ogwo omutwalo gwe yampa omanyi kye nakola? Takisi olwala ebisenga okuva e Bukedi paka egundi nga gumu kakaaga. Kampala? Paka gundi Iganga. Gumu kakaaga. Bukedi paka Iganga.
kumukakaaga maka kyogo mwaka ogwo kati bali 2010 kati kuba omwaka ogwo kati mwirabidde otuuse Iganga nentuuka Iganga nembeera mu Iganga kati yakuwa mutwalo akakaga kayongerako zonna kalabayo natambulako n'ebigere paka Kacyumbaala nemanya olugendo lwa 10 ezi ntambudde kati ku myaka gye nali nina myaka 15 awo nabasobola okundeeta ku mutwalo paka Iganga nebaba atambuza ebigere oduse Iganga tuuse Iganga nembeerako mu Iganga nenga simanyi Lusoga manyi Luteeso lwemanyi simanyi Lusoga Luzungu sirumanyi naye Katonda yanjaba nali namanye nini ezi kuba jjajja omusajja yantwalako ekeye Masindi eyo kuba natandikira olundira ente kati ente bwe zaawera nga nnyingi nanzize neeteesa boyima boogera limiti boyima abayo bakozesa Lugulugwala Lukyoli Luswayiri kati nali njize ennimi ezi Lukyoli n'Oluswayiri Oluswayiri ntokoto Oluswayiri bantwaye nga nina emyaka 9 nenkulire neweze emyaka 14 emyaka 15 naziweze newaffe neeteeso awo jjajja omusajja naeyo ate eyo bankuba bubi nnyo ate nga bakubye n'okulima kwenyini mugenda omanye ensiko gye mwalimanga nga jjajja omusajja ebiseera nga tamanyi kulimisa nte nga alina zino ente zino ez'abanyankole ezagundi empanvu ezo tezirima nafu nga mulina okwata enkumbi nemugende nemukabala ekibira naye ng'ekibira tekigenda ensiko bwiti kati apima n'emiggo n'abala wano paka wali oli omusajja oyo weetise wali eri oyo omu paka wanga ku seero bw'omalawo ng'onyuka kati nze yasembangayo kuba nze ekiseera nga ni muto teriti oli muto oba oli mukulu tewali ebyo abakulu nga bapimira bya mirundi 2 genda n'okudda nga mulina okuva mu nnimiro saa nga 19 olwo otuuse Iganga wetuuka Iganga nembeera mu Iganga nembeera ddala mu Iganga awo mu disitulikiti y'Iganga awo nga bw'olaba nembeera mu Iganga awo netaliko kuyiyaya mu ggeto nenfunawo omukwano gwange nga tusula ku street nga twesuulira ku street buli lunaku nga tusula ku street kati nga n'emmotoka ezo ezitika ebikajjo bijjawo ebikajjo naye no nali simanyi tina bikajjo waliwo biri ebikajjo ebiringa bino bikuli ebisagazi ebyo bisagazi babijja polisi bisagazi bikajjo kati olumu emmotoka yali eyitawo bwete yesuula akakajjo engenda nenoona nendyako nga kawo mpuusa kituufu bino bikajjo ate ebisingala biri eri ebigonda kawoomako kakaluba nendyawo kawooma nga akakajjo kawooma nentandika olondooza nendokutandika mmotoka nga nze boolaba olumu emmotoka nazira nga zigenda bweziti nga tezitise ebikajjo natambuza ebigere nagoba enkubo nagoba kolansi nentuuka maaso nendaba nga amakubo gayawukanye bweka ngemu ekwata eno simanyi egenda Bugiri simanyi negenda ekwata eno kumbe endala ekwata eno wenyini wenava gyodda nebangamba ezo emmotoka ziva Namutumba eyo Namutumba wano kumpi kuyekyawala tukira sirinamu yadde n'ekikumi naye natambuza ekkubo ennaku ezi nga nsula mu kkubo paka we natuuka ku bikajjo nze ozogobera bikajjo goberera natuuka Namutumba naye ndaba emmotoka nga zaawukana bweziti ekwatayo mu kyalo nenkwata nayo oluguudo nentambula nengenda eyo nezikirira. Ani akunyonnyola mbuno Namutumba nogondi obijjukira nasanga wa booda awo omugundi awo nagaa ti eno okwata na ugundi eno edda eno ogundi Malaba eno saizi eno Malaba wa booda eno odda eno Namutumba Mbale Bukedya kuze ene kubo yeninje nayitamu nga nzijja wamma nendabirawo nga kituufu nga yeeyo kuze kakati kuze ane emmotoka ezo zitwala ebikajjo zijjawo ebikajjo eyo oya ebikajjo babijje Namutumba eyo wala tosobola tuuka kunze nsobola natambuza ebigere nakwezi nentuuka Namutumba mutawo agenda okulaba emmotoka kituufu naye ng'enjala enuma naye bwetuuka emiyembe ekyomukisa emiyembe gyaliwo ebiseera mu kkubo naye ng'osangako emiyembe emeka egyengedde osangako emiyembe 2 3 gye bakubyekuba egigudde wansi otya okulinya ne ku muti gw'omuyembe oba siwayi sizamu olondeeza egigudde wansi gyendyako netambula amazzi enyuma ago agatambula awo ku mwala awo enywako ago mpolampola kati atambule netambula obudde ne buziba nesiga nga ntambula kati waliwo we nanaba ng'obudde bususse nalaba abasirikale mu maaso nefunawo payipo gye neesogamu wansi ziz'omukubo
nesoga wansi netuulawo paka obudde bwakya naye emmotoka ziyita tosobola kwebaga okusumagira mbote emmotoka neyitawo uya wansi emmotoka ewana abantu wayinza obbomoka sigala nga ntunula sina simu sina kintu kyonna simanyi oba ssaawa zirimeka wekangira nga obudde bukedde saawa nga 12 awo kwemu awo olaba emmotoka ziyitawo kumukumu ng'omanya budde bukedde wenabaliranga awo naye kino ziba zitambula emu nerwawo emu nerwawo naye agenda okuba emmotoka ziyitawo baasi zigenda takisi ezo kuze kati obudde bukedde nenzikwako nentambula ekkubo lyange sikonokona saawa 6 nga nina mutumba mutawo nina mutumba mutawo nina okuba bweti ku saawa 6 ndaba emmotoka efutuka eyo n'ebikayo ndaba n'endala egenda terina bikayo engoba talina bikayo omanye eyingira kuze kati eyingira nentambula ddala bwenatuuka eyo nendaba nga zitawe nga zidda mu kasiko mu kabira nga zigenda eyo mu kabira eyo nga ziyingira mu kabira kuze ye nekkuba entuufu gye nina okwata nenyebe bikere nga 10 maaso ndaba abayaye bali maaso batumira ebikajjo abatika mu motoka awo wenatandikira nebambu nenga manager ono yaliwa omanye manager emusoga bamuyita Nampala aliwa Nampala kuye Nampala ulere walere kuze nentambulamu nengenda ye Nampala webwaga Nampala nambuuza wali otemeka ebikajjo kuze sitemangako naye nja kuyiga mbeera mbi muganda nantunuye embeera gyenimu kakituufu olwo eriiso nga katikati lyolwo yatereramu naye nga lirimu akantu muli nga tiliraba lyo liraba nzikiza liraba yumbitu myufu bwebityo paka kanene guli bwe yagwako paka kati kuba teyafuna bujanjabi siyafuna bujanjabi biri awo kateriraba nakati paka saayo terera waliyo olawonako guli omusajja bwe yalanga emizina yali ntabukidde nga tayagala kulaba kitangaala kyonna ng'emume yiwa amaziga nali mu kibala wali nga ndaba firimu oba olikozesa olitekanye mu kitangaala oba kyekyo simanyi naye ngoma n'obeerako awo ng'olabako kale nga firimu emalako ebirowoozo n'obeerawo sale mu mboozi ojja otya okufuna oyo omukyala kutulugunya omukyala wange oyo gwogamba eyaleeta baganda be munyingi oyo mukazi wange Jasire ye tantulugunya nnyo gamba baganda bino wagamba bakubisa ebintu nodde Kampala obo twagala banyumyako baleke kati ye ali ludda nsawa zino yali muno mukasa nnyo mwali oli naye yavaayo naye kati ye akyabeerayo namba ajja atya mwava naye kyenjagala okumanya wali wava naye namutumba kakati kiri bwekiti bwe natandika oyo otema ebikajjo bwe nava mu bikajjo nenyigira mu jjinja nga omanyi kati nfunye emikwano awo funye kati mukwano gwange wa Security antute nangamba nti omanyi Oluswayiri kunze manyi Oluswayiri nantwala egye nanyigiza mu bya Security nantendeka awo ne batandika okunkozaawo parade nenyiga bwa Security nenyigira nenkola mwezi 2 tandika okufuna ku ssente 27 nga nyingiza ku ssente awo awo nafunira oyo mukazi kati ku settlement gundi gye banteekako okukola we nasanga mukyala wange oyo nga ati naye n'omuwala njagala mukwana kati boosi wange omuyindi nangamba omuwala oyo omwagala kuba olumu yansanga nali kuba nkola omunda mu kigeeti kye nga nzagula kola yakuba eng'ombe nga sigulawo namuwala tuyeye mabega tutudde emabega eyo nangamba gwe oyo si boosi yo ng'omuwala yangamba oyo si boosi yo kyakayeye ngaavuga bise ngaavuga gundi eno aliya nga zakafuluma gwenga popopo kyakayeye ngenda okugulawo bwenti geeti nga yeye omwana nadduka bw'ati nayambuka waggulu omugaga wange namulanaga oyo omwala omwagala kuze mwagala oyina ente nemulimba teziina onaamusasula kuze nja musasula kale ng'omanye waabwe mwana simanyi waabwe ngamba by then wali omanye waabwe oba wali omulabirangaawo ejjinja naye nga omuwala yewe nakaseke nga naye yajeyo okukola kaba omanye ensi ekutambuza nogera noyiiya kati eyo bwe yava eyo ejjinja nagenda ewaabwe nenkola kati manyi yange kyakola nava ku mulimu
ngati oyo mwana alina omunoonya paka ne bansasula akasente ako kenyini nakosa ogenda omunoonya we namunoonya ne mufuna namufuna ngati nyabo siddayo nze kanzirayo naawe tutambula ne tuddayo bwe twaddayo ejinja sente ne zinzigwako ngate ngolozo omanyi nga nina okuddayo ebusoga bugundi eiganga oba we wali ennyumba yange gye napangisa natambuza omuwala sente bwe mulimbalimba ate omanyi jangu tugende nina kwemanja no sente zange bwe mulimbiriza paka bwe twatuuka muliga twatuuka musinaka linga otambuza nkooye nina nonsirinya 10 nyaga kufunzafunzaamu olugendo abasigadde tulinyeyo piki emmotoka etutwala bwe twatuuka emusitaawo bwe twalinyawo emmotoka naye nga emmotoka y'ama yatutwala mu 10 namuwa 3 kozesa ewezeze zirimu yange n'atutwala paka iganga mu tawuni. Kati mujje etyo okutuuka wano okutuuka eno omuwala bwe twagenda naye iganga eyo omuwala n'anoba n'addayo ewaabwe bwekuba essimu takwata bwe ngendayo ewaabwe taliiyo ali mu iganga olwo wali otegedde n'ewaabwe olwo ntegedde ewaabwe ali mu Kampala ali mu Kawempe kati ne munoonya paka Kawempe mu tawuni kati ng'ova iganga lwamu bannayireka gwe natambula paka Kawempe ne munoonya sinza atamanyi Kampala olwo nayiga olwo otambulira ku ki kubanga simu waliyo omulamu wange omulala ali mu Kampala omwo bisaazi sina na namba y'essimu era kimpisa bubi nnyo oyo yanyamba nga ndagirira ekkubo naga nti jangu ine Kawenka essimu ogijja wagyokozesa essimu nalina essimu nalina akasimu k'amapesa tukira nali nkola ejjinja nga nina n'essimu wali ofunye akasente nga nfunye akasente nga nina akasimu kange k'amapesa awo otuuse Kawempe ne munoonya ne bangamba tali wa mamuzungu nengendeyo mamuzungu naye oli mukazi mukambwe talina musajja wali sina musajja olaba ye mamuzungu bagamba mamuzungu just oli omukazi alina abasajja bameka buli musajja amulinamu omwana alina abaana naye bona bali bweru abaana balina sente kati nga kyekinyisa mama muzungu ate alina n'omwana yamuzaala ku musajja omukyotera naye oli omwana alenganga muzungu alina mweru nnyo kyekyo kimuyiriza mamuzungu naye koolo kati nagendawo kiro kati bwe nagenda natuukira ku chairman wa boda nanga sooka ogende ku poliisi kati chairman n'akubira ate omukazi essimu musajja nawaliyo mukyala musajja anoonya omukyala we naye tumusimise no ku poliisi bakusetinze bakusange ku poliisi nsuubira balowooza oli mubbi kati nga ntuuka eyo ngenda ku poliisi ne report nga omusajja kati asangayo abasoga n'abateeso ngezaabo bano bewaka bennyini bemanyi olusoga oluyizeemu omanyi kati luteeso netugwera oluteeso olusoga nebaga ati akakati tugenda kuwaawe kitakisi osulemu ekyo tusobola kusuza mu mukomera kuba tulinamu abasibe njasula mu takisi lindako takisi zikome kusawa nga 2-3 kati za takisi za poliisi awe Kawempe zisula ku poliisi awo kuze naye oyo omukazi abeerawa kuba ayo mukazi abeerawo mu geeti awo esooka awo yali awo sigalo mukyala wange nedda oli yali mukwano gwe naye oli omukazi nga bannange alina abakazi be abajja abanooba ababeera ewuwe abavayo mu bufumbo bona batule bali amayirungi bafuwa mindi wali eri banywa walagi oyinza ogati weyingira ebizigati eri geto ninga kiche kirungi banayo nakonkona bweti getu nkazi yagulawo geeti yona paka eri nagati nyaga oleta abasirikale bona boolese njagala bona obayingize baleete bonna nzinedda sigeze ku boy city yakuwaaba nzize ku kijja sikulaba ku mukyala wange n'omwana ajjukira omukazi ebisenga yakazaala omwana akyayiwa bebi omwana gwazaala wani wuwo wange by then wale mufundisa n'olubuto omukazi yazaala n'omwana ng'alina omwana wa myezi gyali 3 bambi ekyamugya embeera yali yamunyiga nabwembi babiri ye embeera yatunyiga nnyo otuuse akutunulako yakulaba mukazi yandaba oli omukazi mama muzungu wenayo Gloria jangu bawo wuyo mugende naye omukyala wange sina gye ngenda naye saawa zi
suppose bayagala kumewo enkya ani bananga okuddayo enkya yebwakeerera tolina wosula sina wensula nagenda no ku poliisi era zeyo poliisi nasula ku taxi ze baŋŋamba bampawo ekitaxi kimu kutisula ku ekyo nensulamu ne banduukiniramu ensula omwo paka ku makya ne banzigula nga sebo budde bukedde osobadde mbege ndowooza okuddayo ku konkono olowooza na konkono nakikonkono basaawa 6 naye omuntu yakeddewo buba ku poliisi saawa 2 mukaaga ezadde ez'ekiro ez'emisana nangenda mpitawo bweneetoola nti okunkono kye bankoze ekyo kyama neyanzijjamu nga abakazi bawadde baagala kunkubiro omukazi gonuniza bwoti wamusasula meka yekaye mukazi n'ozunga ng'oveeyo nange onooyoona omukazi kirabe ne banvumavuma amaaso tolaba simanyi biki ozunga noonya balema banno enze nenguma yensirika nati tewali buzibu bwekyo Katolo kawempe omukyalo omugyeyo saamugyayo kwolobaawo byagaana kati kolo yali atambula bwati wabweru nga bamutunyogula amandaazi awo we namuyita mwana ojja kutwogeremu yanga ati yingira munda leero si batamiivu jo wakize nga batamidde nga ye akujjukira mukyala wange yali yetanywa iwe jangu nange neegumya nagenda nagamba noli timuno mubuuzi nataako timugamba ayingire kolo nayingire nga bona balikiriya bali soba Nazaala kyebunza ni muganda wa Nazaala wange yali mukwaba banvumira naye yali amugyeyo eri naye yali alimu Nazaala wange omuto kuleka oli mwenyini yamuzaala zaala mukyala wange Nazaala wange kale muganda wa Nazaala naye mwaliwo nabo baali mukubanvuma bambi tuwale tuvuma mwana muto bwati bambi atusonyiwe ne batuma mukyala wange ngamba atusonyiwe ngaba nabo bafuwa mindi emindi ekuta akati emindi ekute wali akati wali ati nga boogera buvi olwo otandise okwogerezaganya mukazi wo tibanzikiza nakwogera naye oli kati omukazi yaze ampadde ekyayi awo nangoyako n'obugaati awo nendyanywako bwendyako nebaŋŋamba kakati sebo twagala ogenda okole bw'osindikira mukyala wo obuyambi wano tagenda avaawo kati wano twagala abeerewo wano sinso ogenda onoonya esente bw'omusindikira n'obuyambi bannange zigolaba nali simanyi kuvuba kuze kati ntandiikirewa koyanga nkoyetema bikajjo nkoyokola okusula mpewo naye nkutewa nenga kangendeko serize eno mu ntebe gye bagamba ntebe sibimanyi nako ate mukujja eno entebe ate nayitawo buyisi esaidize yebusaabala eyo gye nagenda nesangamu ebinaala nalinya nengenda mubizinga sibimanyi sigenda nga nako nalinya buli kizinga nawuli ekizinga kye bayita mwekatooke kuze kangende embeera eyo kuba waliwo mikwanja nga babeere mu bizinga naye nze simanyi yangamba niyo mu kizinga naye tukola ssente mmwe mubeere eno simanyi biki mutema ebikajjo yali eyo mu busooke kuze ekizinga kimu ekatooke nentamanyi ngene ekatooke namumbuuliriza ate yetaliibwe yali mu kalangala yabuuka dda nga ate neyeyogera kalangala kuze kanjira mbeerako wano simanyi kuvuba kati ne bampawo omutamiivu nanjigiriza okuvuba awo netunaye ngati ebyennyanja kati omutima gunuma njala kukola mukyala wange nenvubayoko wiiki 2 engenda nga ninamu emitwalo gyange 2 naye oli nagenda okujjuka nga wali balya sente zange omukazi sina mukazi wange bw'omuteeza sente oli omukazi amala nazimuggyako Nazaala sikulekana Nazaala oli mwenyini oli mama muzungu mukazi oli muzibu nnyo mukazi wa ttabu namala namuggyako sente zange nemuteresa musindikira sente genda otuuke bayamulimbalimba musimanyi mpola sente nga ziri ambuli buli yewe yatukeese kumugamba nti mpa sente yazigamba ti sente wano wasula osasulawo omwana we yageze n'ogeza atazimulangira sinembivaako netambula nenzirayo nkyala mukazi ankubira amasimu tosobola kufunako awantu wona netujja netubeere kyokka ate yati olinya eryato kati mukudda wali ekinala ekibala ekikonteyina kireete nebyennyanja webi ngati nange kangire mu kino ekikonteyina awo sigenda nsasula transport kyantwala paka wali eri kati we nalabira kana akaalo kyantwala paka wali eri wali bagoba ebyennyanja wali newantwala paka eyo ate kolweze yavuga n'ovuga konteyina eyo ekituuse eyo awo namanyi kati mukudda
nemanyi nekubo kuza kale nange mukuda nina okuyitiramu enekubo wenatuukira wano omutima ate negusima nenda baana amaato ga boda kuza kale ate kiyitwa mu bizinge bakisibeera wano ku bbalama wano wenjagala wengendera wali nange entambulako eyekubo nenyambukirize nga nyambuka eyo waggulu eyo bwenayambuka eyo waggulu eyo wenasangira omwalo nga guliko amaato kuliko n'abantu batono omwalo mulungi nnyo oyo omwalo gulimu abantu abatono banungi guba mulungi oyo omwalo gulimu abantu bangi sigwagala nnyo nembeerako awo wetwabeerako awo nenkola nempangisa ennyumba nemugaali kati mukyalo osobola okujja eno ati bwa omwalo gwene entebe eno bayitayo ekasenyi omwalo manyiyo nyumba za layisi biseera ebyo okuba omwalo guli ennyumba bagobayo abantu balakisi kati yonna yejjudde bayitayo Lwanjabe bayitayo Lwanjabe zaali za mitwalo 2 omwezi kati saa zino ziri mmeka saa zino tebakyalina akayumba era wenkolera saa zino era wankubira essimu ekiro nga nagaba mu kiveera ku mwalo mumaze eyo wenasuze mu nyanja nesuya kale ennaku zino nkuba wiiki zange 2 muganda nga leero kati nkomewo sinali n'ekikumi ngati sina kyakukola kati omukyalo muliisa kyennaku zino mukazi yeye yakola woteri ye yekolera weba nga afunye sente muwaayo kuba mulinamu omwana sisobola mubeera mwebyo mwayawukana talina mwami mulala butalina tayeze simanyi oba alina naye simanyi oba wesibedetinga nga bweyo simanyi kati gwe sawa zino oyagala tukuyambe tutya enyamba tosomye tukukolera iki kati sawa zangu kikyowulira kyoyagala ekyempuya kyenjagala nange wana isibanirize kubuulire kusula mu nyanja eyo buli lunaku mpwenga kuntamye n'ovaayo eyo enkuba ekukubye ovuddeyo nga kati leero emputezi 4 naye sifunye yadde n'ekikumi mputanya sifunye yadde n'ekikumi naye emputa ezo 4 onywedde amafuta lita just 2 zokka lita ya singika 6 bosi waffe gyatuguza kati emputa ebeera ku Senemeka emputa ekiro babeera ku kiro ngaga yatugulako omutwalo naye ye amanyiza atunde kati kiro emputa ezo 4 ezo kuba ziri mu kiro 5 kuba emputa zibale nanto si nkulu nnyo z'amaanyi emputa emu ng'eri mu kiro 5 emputa zonna awamu 4 ziri mu kiro 5 oba mu emitwalo 5 emitwalo 5 kati kwejo emitwalo 5 ebanga eyo emitwalo 5 agenda zitemako ez'abakozi abasituzi naawe yakozi nga mufisayo omutwalo amafuta nga mufisayo otya mutwalo kati ku mutwalo badeni wakufuna 10,000 naye okuba obutimba sibwanise koze programu nino kyobola nakagoba bweti nenkubirawo esimu mutuuze kumwe twatuuse dda kati saa zino oyagala kakuyambe ki tesanyaga okunyama naye enyambe bwakiri nange beko n'akaseera nteeka okuwadde bizinesi gyensobola obeerako tinange bwendabirako tibanatekankole nga manyi tinkola byange kale nayo negoma wano negoma nange nteeka bizinesi yange nga ya saluuni bwekyo nga kulimu lwekulale kompyuta nga nawe osazakawo kati gwatamanyi kompyuta tamanyi luzungu nedda njafuna wakiri asobola kuba ninamu emikwano gyange baba bagenda kubba tebasobola tomanyi luzungu tebamanyi oli wajja nagamba nkuzayo ku mwalo nkoledde eryato kuba gwe mulimu kati gwotegeera ng'akoledde eryato kkiriza kati soma enamba y'essimu tukute enamba y'essimu oyina esimu yongiina yino esimu na smartphone nange nali nakagigula eno nasanga oli nga mulwadde ng'akaaba nnyo naginguzako nange eno 10,000 naye osobola osangawo esimu eno 10,000 bamutondola butondozi enamba y'essimu namba y'essimu eri 07 42 15 56 giddemu eri 07 42 15 52 46 tweyanza taata